Omanyi we tubagamba nti Ugandan movies are taking over, abamu mutera okuwakana. Kati njagala olabe kano kavudde mu Super Art Films baaba yekakuleetedde. Abannayuganda batuuse wano, tuula kalira nywera. Ho! Pankoledde kano baaba. Ugandan movies are taking over. Ho ho! Tuula kalira nywera, bankoledde kano. Super Art Films ne production ya Vijay Shili Uganda begasamu okuletera akatandise katandika butandika. It's a production of Vijay Shili Uganda in conjunction with Super Art Films Productions. Ugandan movies are taking over. Bagamba nti Asiimwe Daniel yawandiise olugero baaba. Asiimwe Daniel yakuwandikidde olugero katandika butandika. Koteka Hassan Dean Asiimwe Daniel babadde ba director. Tulina Asiimwe Daniel agenda kubanga kuzanyina katumba katandika butandika. Ugandan movies are taking over. Tula kalira watch tandika butandika. It's a production of Vijay Shili Uganda nga begasaamu ne Super Art Films okuleetera akatandise katandika butandika. Omunauganda ku luno aleese mwoto, aleese eki kino tuula kalira katandika butandika. Bakayise kasenyanku. Kasenyanku ke kapiki akatandise tukatandika butandika. Tutandikidde maka ag'omukulu omwo ali mu kwebaka, simanyi kyebase pepi bebi. Abaami njagala mwetegereze nnyo firimu eno. Pepi bannanyi kyebase, omukyala yalengera omusajja yebase bali ng'asooba ng'afuluma ng'ajja ebweru akuba essimu. Kawaida ali mu kwebaka, bali omukyala afulumye. Bannanyi mukwano, omukwano tuwulira mwana mwana agamba nti bannanyi mukwano kiri mu kwebaka, nzija saagala otya nze ngenda kujja wenkusuubiza, saagala olowooze nti nkulimpa, nze ngenda kujja. Gwamatiza nze no terumatiza, gwatambuza rawundi 5 n'olutambuzeemu nze lwantama n'okuntama, nzija. Kawaida ali mu kwebaka, tuddako eno. Nze mami sirina dadi. Bannanyi mami sirabanko taata, kyogamba sirina taata. Dadi wababeera abagulidde. Munnaye labayo maama, ab'emikwano bakyali bange bakomawo ne bandaga ebintu bataata byebagulidde. Banaye kati maama nze sirina taata. Gwe mwana gwe byotandise okugenda musimanyani abikugambe mpaka sawo tuteme. Nkooye okubeera ewaka nga banna. Maama nze nkooye okubeera ewaka nga te bannange bagenda kusoma. Nze bannaye nga njagala okuvuga ku nnyonyi, njagala okubeera ku dokita. Somero. Maama nandyagadde nange okusoma. Katandika butandika kasenyanku kakyali ku ntandikwa production of Vijay Shili Uganda. Saagala obeere mukazi munafu. Saagala obeere mukazi munafu kaana gwe. Mugumu. Njagala okkakkana owulidde. Wandibadde mukaka mu by'otandise okwogera ebyo sigenda kubitegeera. Oba oyogera biki ebyo? Kamugambye maama nandyagadde nange ogenda ku ssomero. Baana bagenda ku ssomero n'akagamba kati omanyi ki mwana wange omulungi anti taamujja nkutwala ku ssomero. Banayi maama nsiimye. Kale Mariam tugende. Kamariam kaako baami nga beeyongerayo tugenda maaso katandika butandika. Njagala olabe kye bayita obwenzi mu kano. Kati ono aba agenda agamba sooka olinte. Ono si mukayisima. Maama ono si ye mukayisima. Sooka olinde. Agenda okulengera nga ssebo omuteguzi rasita omuteguzi ategudde omukyala wa Isima. Bano ye abakazi nga si bangu. Isima nga amuwa buli kimu. Bannaaye. Nyini. Laba zi aga bwe ziruma. Bannaaye obuwala bwa kuno. Bannaaye kano akakazi nga si kangu. Bawaako ng'akawa buli kimu. Tukatandika butandika bakayise kasenyaku. Kyalengedde kimumaze enviiri ku mutwe. Alengedde mukyala wa Isima sebo nga rasita amutegudde. Omanyi nti rasita onsibira otoviirwa otwo bannaye buli bw'obiggula n'otambula mu bw'oti nze ngamba nti gwe asinga ku kyalo layira naawe ate tompaniriza nze nno nkubuulira amazima. Okimanyi nti gwe asinga ku kyalo kino. Budimpa obwo ogenda maaso kubanga oseka mbali mpulira bulungi. Naye nze tonsiituliza, tonsiituliza. Kyokka neluyina touch isima lyatayina, banaye lumpadde touch isima lyatayina. Oh. Abateguzi bali ku kyalo, tulengedde muka Kawaida akuba simu bale mukazi wattu ono omwana amugambye nti banayi maama nze atayina taata nazaalibwa ntya. Kale mukazi wattu bambi najjukira edda yalina eddenzi lye, eddenzi lye liiryo ssebo lisayizi ye ebiseera ebyo nga mukazi wattu akyali muzi ale 20. Tugenda maaso kasenya kudda muvi eddenzi baali bakava mu loogi ndowooza. Tugenda maaso. Njagala ennyumba eyange. Njagala banaye ongulire ennyumba daddy. N'emmotoka. Oh, ndowooza n'emmotoka nayo obadde ogirabidde mu baby, eh? Ennyumba ogyagala wa? Yalina omukyoli bambi, omukyoli baali baagala naye nga omukyoli yayiga oluganda katonotono. Tugenda maaso. Oluti njagala oba Muyenga oba Labayo munayi, enyumba njagala oginzimbire Muyenga. Ah, no problem, no problem, as long as you talk I will construct for you that house. Naye nkwagala baby. Gwe tofaayo. Atofaayo. Kwatako oyo. Kati kwatako owulira engeri gye gutujja. Kumba omusajja gwe yaliko yali mukabandi. Tunuulira emyaka ekyo, ee ono si ye Saalongo? Owindi. Kumbe nyini musajja amusanze kanaye yeye maama ono ye Saalongo mwenyini omukyoli owange beti ku mutwe muli eno omukola gwa kubaliga. Kyokka watulekedde mukene nezekyagulo tozirese ondekedde mukene olwakuba Saalongo omugo ku mutwe. Saalongo bana yatandika kusambagala. Saalongo, Saalongo, Saalongo teyaddamu. Oyo ndowooza eyali taata Mariam. Mukazi wattu abadde ajugira. Katudda ku bulenzi bw'oku kyalo, Isima ne bakyalibe. Tugenda maaso. Bannaye bye muŋŋambe byogenda maaso okubanga ndeeta bushuwa wini nga nabidde ebbali sikyabyagala nawasa. Labayo naawe, obusiraamu bugamba nti oteekeddwa okubeera n'abakyala bameka? Bana. Kati gwe otugamba otya nti simanyi wapowa? Banaye ebyo nabipowa. Tubikolanga. Ffe tubukuba, tubulya gwonna, ffe tubutegula. Wali. Labayo. Aba nze seeyiwa n'amazzi zibanfukira bufukisi. Kambeko nekyenkugamba Isima, ffe twafuna abakyala abalungi, buli bwe tukwana bulungi. Obadde okimanyi nti kali kenkwana seeyira na mazzi wabula kanjiira oba mazzi kigagamba tetugategedde. Mulaba engeri gyenfaananamu, nkikuba mbasinga n'okunyirira. Kyogamba fe tetunyirira? Ah, sigambye mu temunyirira. Olaba nze abaana saa zino Baaba abaana bali wano bakomyewo okuva mu kusoma, bajudde ku kyalo. Musiraamu, abusiraamu bugamba olina okufuna haki meka? Haki nnya. Kati gwe bwogamba mbu simanyi biki. Isima bamusudiya, bamugamba atandika okutegula. Musajja atuwagamba nti bambi ye yawasa kale ebyokutegula yabipowa. Maneira balwa amakya olwo kyokka amakya Isima wuyo alina ennyindo y'abalaalo bwe asinga okunyirira. Kati aba agenda nasanga mama Marion munaye era dde mugamba muti eyo kyemuli balungi, gye tuli balungi munaaye. Ali sisuubi. Kya mukama. Bannange onyiridde. Banaye amazima onyiridde, omanyi mbadde sikusuubira kufaanana bwoti. Tokyalinga lumu. Amazima tokyalinga luli. Amazima walinga musiiwuufu nga terina mwana asobola agenda masa kubanga akwegoba, naye mukadde kano balayo onyiridde. Kale beera bulungi. Naye munaaye beera bulungi. Isima. Isima kiki? Isima jjukira yalengedde mukyala bwe yalengedde Siifuuna nga bamutegula, yalengedde Siifuuna nga bamutegula, omulasita yabadde amutegula. Bano babadde ayagala kuŋŋamba ki? Tuddako ewa Kawaida ali mu kwebaka. Kati Kawaida yagenda n'akola ensobi n'afuna omusoga. Abasoga tebamatira, abasoga tebamatira. Babirye yamutayiminga yeebase. Kawaida ali mutulo. Tuli mu kina Uganda bagiyise Kasenyanku. Tugenda maaso. Super Art Films ekakuletedde. Babirye atayiminze Kawaida yeebase banaye ng'afuluma. Ozanyisa abasoga, mwewala abasoga. Kati omusoga ng'afuluma, Kawaida ali mu kwebaka. Tugenda maaso. Ekyeminga esimu tejja. Lengera etabbu kawaida nga bamukubira essimu. Omukyala abadde yakafuluma agenze mu bwenzi. Kawaida bamukubira essimu. Tunuulira. Naye omusajja ono ekimwebasa obudde bw'omutundu, obudde bw'emisana tabugaani. Abali awo ng'essimu. Yo kawaida kyali kitya ma? Agamba atya baba kawaida? Tabugaani. Watuuse dda mu Gaza. Obadde omanyi nti mwana ffe tuli mufo. Mwana ffe tuli mufo. Tuli mu kugikuba enkoko. Mbadde mpoyeemu. Obadde okola ki? Mannaye mbadde mpoyeemu. Leka naawe. Mwana leka naawe papa. Opowa otya mukadde kano omusajja weebaki? Kiki? Lwaki webaka mukadde kano naawe? Otuswaza papa. Tewandyebase mukadde kano. Mwana ndeka mpowe mwana nze. Mwana wanindese nempowa mwana nze ebyo nabibuuka mwana. Nabikoowa. Ebyo mwana nze nabikoowa. Kati mbu balina ddiiru. Musajja kigwe maani. Omu ku bakyali be amukubidde essimu. Wakabenge amukubidde essimu amugamba nti tulina ddiiru endala. Kawaida amugamba nti Wakabenge nze ddiiru nazikoowa. Wandeetera no ddiiru ne mundekayo ne mulunsuulayo ne tutomera. Kale ebya ddiiru nze nabikoowa. Mali yazza omuzigo. Kawaida n'amugamba nti Wakabenge kye njagala omanye mwe muli basajja bazibu. Mwantomeza mwandaga emali nezza omuzigo mwana bankwata ne banteekayo ne mudduka ne mundeka. Byali byalu. Naawe papa leka naawe Kawaida. Ebyo byali byaluli. Bino bya leero. Ebyo biveeko. Nze nabikoowa. Papa nze nabikoowa Wakabenge ebyo sikyabyagala bikwasaganya. Atugamba simanya tugende mu bikyani. Ate byoyogera ebyo naawe bireke biri byadda. Twagala tutuge twagala tukyunye tugenda kubanga tubba kiyosiki. Twagala genda kubanga tumenya tufune ssente. Tewadde ki? Anti kati gwe mbulira kuliko ssente. Sooka ombulire ddiiru kweri ssente. Eko waali. Laba Eko ali wano bonna bali wano ba Eko. Ba Eko obulengedde. Ba Eko bali wano bakubwa. Tunuulira tugenda maaso. Kasenyanku ta movie. Kasenyanku ta Uganda ni movie. Taking over. Uganda ni movies taking over. Super Art Films yekuleetedde kano. Tugenda maaso. Bega Seven production ya Vijay Shield Uganda okuteekako. Amaloboozi gano tugenda maaso. Kuliko akasente. Ddiiru gye ŋŋamba ssebo kweri akasente. Sambya sambya. Naawe mwana tobeeranga bali ba amakya mwana. Jangu mwana. Jangu mwana. Bannaye n'ebyenkoko nze nabivaako. Twaliza muli mwana. Ba Eko bali wano bakubwa mwana. Jangu tulye enkoko mwana. Omanyi mbu kabadde keesoma nze Wahabenge baneesomerako. Kaali kujja mwana. Mutulo twange. Kyokka omuyaye ndi mukuba tulo. Tamanyi nno omukyala. Babiri omusoga gwe yawasa. Atamye. Tugenda maaso. Babiri omusoga yeegendedde. Ng'enjogera y'ennaku zino wegamba nti abitutte walala. Tugenda maaso. Kawaida ng'asituka musajja wattu. Bamusomeddemu ddiiru ba Eko. Bano katika babiri kano nga kazunga. Gwe babiri. Gwe na musoga. Bannaye abasogo banawasa baki baninga natomera. Kikazi nakyo Bano kikazi kiringa embwa gwe kyakomba mu bigere kitambula butambuzi. Angela. Gwe babiri. Babiri Angela. Holiwa. Omwana abasajja. Bannaye natomera. Tutomeranga abasajja. Tuddako eno baaba. Kati eno wali abali ba ssente baaba. Wali abali ba ssente. Kati babiri na musoga atomera omusajja w'oluzungu English man. Tunuulira. Omusajja alina feesi enyirira etya? Alina otuzigo. Yenna waaseka. Buli omu ali kumula. Nayima buyimya amatu. You know me, you see. I love you baby. Hey, I always tell you, you have good dimples. Nayira. Tugenda maaso. Tuli Kasenyanku da Uganda ni movie. Tuzeeko ku beach wali abali ba ssente. Tulengere ne mukyala Isima ne bamulese eno ssebo. Bano basigula bateguze bategula tunuulira. Obona kyokka banaye luli kumpaana olaba you see you have good eyes. Leka yinze kumpaaniriza. Abateguzi bonna baleese eno ssebo. Tugenda maaso. Kati kumbe Omanyi munnaye biiki zisomba. Kati ku biiki kwaliko omurasita yali atambuliddeko. Tunuulira. Mukatali wange. Eh, eh, mwana labadde ono si ye Babirye, mwana ono, ono si ye Babirye, mwana ono maama. Eh, eh. Agenda okulengera nga Babirye ali ssebo n'omuzungu, ssebo omusajja ali wano kaala yabakyerupe, omusajja mweru gwali naye. Tunuulira. Do you know that I brought for you even a gift? Naye nga lunenda ndetire n'ekirabo. It's here, my friend. I brought for you a gift. Banna niwasinga, niwasinga, okidinga niwasinga. Babiri omusoga bwe bamuleetedde ekirabo, tunuulira. Kyokka mukazi wa muntu. Tobona. I brought for you an iPhone. He brought for me an iPhone, yes. Bana kindeetere iPhone. Maama niwe gwe naayendanga. Munna, niwe gwe naayendanga. I brought for even an iPhone. Take it. Take it. E mwana, abaka babiri kano kansooke nkubire Kawaida essimu. Kati kumba ali ku beach. Kyaliwa Kawaida amulengedde tanaamanya. Agenda okuba ku simu ya Kawaida nga teriiko. Kali lugambo ku kyalo n'asimpula tuddako wali Kawaida. Angela. Bannaye Angela Babirye taliiwo, tamulaba. Bamusomedde mu ddiiru. Musajja twagenda mu ddiiru, agenda kuyiiya. Angela taliiwo. Tunuulira, tuli ku kina Uganda Kasenyanku Super Art Films. Nenzunga mu kkubo bampita simanya balowooza nyina omukazi. Bannaye kati ze nange mbula onzunga ku kyalo ne bagamba nina omukazi, kumbe nawasa ekikazikazi. Kiringa embwa kyeyakoma. Tugenda maaso, tuli mu kina Uganda Kasenyanku da movie. Kati munaye nakeera ku makya. Bannanyi kati nange nagenda ssebo nenyanjula nentwala n'ente zange 100 nentwala n'ebirabo ssebo mbumpaza mukazi, kumbe nawasa kikajikaji. Wanjera agezaako okuyita Babiri Angela na Musoga nga yayitaba ekizunga. Ekikazi ne kizunga ne kidda muli ne kidda muli, kiringa embwa gwe kyakomba mu bigere. Tugenda maaso. Naye bannaye abasajja tulabye. Yagenda akookolima katuddako bali mukayisima isima ng'ajja twamulengedde ssebo omulasa yamutegudde. Eh, eh. Naye baby badde ntambula mu terms baby. Nze munnaye abavubuka b'oku kyalo kuno mbatya, abayaye b'e Kampala si bangu. Nga bonna babuukira. Bonna bazibu munnaaye, abamu balina n'eddagala, bajja kukukwana bakundyeko byentayagala. Hanze totya ebyo nsikako zipo munnaaye, bino bibyo wekka teri mulala gwe nsobola kubiwa. Nga naye abakazi muli bazibu. Nedda sobola kwesiga bakyogamba isima toneesiga. Aa abakyala muli bazibu. Okakasa? Amazima bino bibyo wekka, okakasa nti ate kasita omukyala ajjayo eddoboozi lya sitiiriyo newabanga ava mu bwenzi papa. Omanyi kyensinga okwagala? Obeera owedde. Tugenda maaso. Definitely yenze. Wabula wantegeera. Naye wantegeera namunaye nange wantegeera, sooka ojja ku hug. Ebyo. Kyokka ava mu bwenzi, abakazi si bangu. Ava wa mulasita bava kumutegula. Isima atandikidde omulasita wakomye anaye wakolamu enoozi naawe toyisuutiriza nnyo. Amazima wakolamu enoozi, olaba enoozi eyo eringa ey'abazungu, eringa ey'abazungu nti ye pannaye eh, eh. Nkutwale kwa mukwano kyatugenze kyangu tutambulemu, tugenda maaso kyangu tutambulemu. Kati kumbe kali lugambo yalengedde Babirye ka Kawaida yajja lumusiiwa gwe Kawaida, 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 Kawaida we we bannaye kali lugambo aluleese bannaye. Kati bano nga batambula bazunga, kati bwe bakuteerawa kumbe Kawaida ali mu nkoko yeerira. Esimu wesi. Yasinkanye ssebo ba eko bahabenge bonna bali eno. Tunuulira. Kawaida. Kawaida. Kawaida waliwo aze nga lumusiiwa Kawaida. Papa ogamba oti yasooka n'ababongako. Tugenda maaso. Ekimulesa alina olugambo, alengedde babiri sebo ng'alina omuzungu sebo, amusanze alina omusajja omweru sebo, bali ku beach balya bulamu. Gwe sooka ojje nkusoberemu, jangu nkusoberemu papa. Luno lunsiibwa lunjokya, nteekeddwa olukuwa. Tewagamba ani gwe nawe kademuko mwana nakasanze vaona. Obadde omanyi nti babiri emusanze naawe twala eri. Mwana njagala tugendeyo. Woba okakasa nti nimba, jja tugendeyo, jangu kutwale teema omusanze bale ate omutwalawa. Leka namwe musirikirawo. Gambye kademuko mwana nakasa. Demuko nkasanze ewa. Mwana ekiri. Gwe obuzibu mwagala nnyo mwana namwe okuwakana mwana. Kali kajalike na. Kali kakyali ke nagamba kali akamukubisa akazungu kali akakeeru kali. Mwana kabaya ali ku. Amazima kambeko nekyenkugamba, kali ka white man kakabaya kamukwana, kamulya n'okumulya, kamupica n'okumupica, gonna ttaawo. Gwe naye mwana tesonkubisa mwana. Ghetto storage. Bannayina mwe muve mu ghetto mugende mubyogerere. Kyangu tugende. Kawaida bamugambye nti babirye Angela gwasinga okwagala na musoga mbu amusanze tebo, mbu bamusanze ali mu zi hug, ali mu zi kiss. Kawaida ng'ayambala T-shirt. Mune tugende ndabe, tugende ndabe, jangu. Omanyi oyinza olowooza nkulimba, weereete. Kankutwaleyo nagamba liru luno nze bweyawo ogenda laba ti. Amugambye nti munnaye njagala nkulage, ng'amuleeta tunuulira. Nagamba. Nze n'agamba dda wali olowooza nkulimba. Olugambo lumuleese nga lumusiiwa kati ng'amuleeta olugambo banaye nga lumuleeta tunuulira. Kawaida nga bamuleeta bamugambye nti babiri gw'osinga okwagala gw'otuwaanira wano mbu yasinga okunyirira, mbu simanyi biki, mbu simanyi omusogo ono Angela Babirye. Do you know that I love you so much? Layira toli kunkubisa. Kenkusanze. Owaye kibere. Kambe. Abazima olina otuleva olulungi. Abazima leero ze bulungi. Kati ono aleeta omuntu lumusiiwa. Nange mbere omutima nga Amazima mbadde ngeyo ng'omutima gunteerera kulala kulala nga njagala mbeereko naawe. Ono aleeta kawaida amugamba nti njagala nkulage. Nange era kyembadde njagala. Omunnaye nange kyembadde njagala okugamba. Wagwe buli kadde oyogera ebigambo ng'ebyo nkubisa. Wale teguliwa. Naguliwo. Tugenda maaso. Okakasa. Kulimba nga sifuna tuno. Eh, Tugenda maaso. Yadde n'otutono nga sikufuna, mbadde nsula. Kati omuzungu ali mukubisa. Oh, do you know that I like being near you? Ilayira bannaye kyokka kiri kundogeza oluzungu lwentaidi. Muna nina okujja. You are now leaving me, nina okujja munna. Musaada nina omufumbira eitooke. You see now, I would like to be near you. But no problem, I will wait for another chance. Tamanyi nti ninyi mukyala. Ajja tunuulira. Kati ow'olugambo ng'aleeta kawaida. Babadde awo. Baliwa. Oŋŋambye babadde wano baliwa. Agenda okumagaamaga nga kabaayo omuzungu tamulaba, kabaayo omuzungu tamulaba, ne babirye Angela tamulaba. Gundi gwe obadde onzanyirako nedda, mbadde sikulima, badde nkugamba mazima, obadde onsa babaddewo obadde omanyirira. Kati tugende obyogere, tugende waka obyogere bulungi wentamusanga waka. Linda Buladi naawe Buladi kanku n'agamba ntya, n'agamba twesonyiwe ne mukazi wange Buladi. Obuzibu tompuliriza, akantu nsanze sebo bakali bubi, nja kukukuba Buladi ku lwa babiri omusogo omwenzi gwe yagala okumpisizaamu empi. Buladi omukyala twawule Buladi. Mwana nze tuvudde naye mwana wala naye mwana tuvudde wala mwana nze byekugamba mwana bitwale bye byange mwana. Netugeza tutuuke. Netugeza tutuuke ewaka biraza Buladi simanyi Buladi simanyi biraza wanaleero. Oba onguddeko. Biraza oweera owedde, nze nkubuulira amazima. Kkiriza byange oli Buladi twakola ffenna ku. Buladi twakulira wamu. Kankubuulire. Kambeko nekyekugamba Buladi. Oli kyali wange. Oli kyali wange. Jo nkuwuliriza. Era nkuwuliriza ejo nakuwuliriza oli nakuwuliriza. Obadde omanyi nti nkuwulirizanga jo juzi nakuwuliriza noli nenkuwuliriza. Kati Buladi olowooza nsobola okulimba Buladi? Kasanze n'oli kyali. Mukasanze ne kabaayi omuzungu, mukasanze ne kabaayi omuzungu kyali mweru, kyali mweru agenda kazanamu ebyana ebizungu njakukona. Nze yakuyigiriza okukoona, gweoyagala okoona. Kutegera mwana nawe. Mwana sikutegera mwana, demu akukyusiza mwana. Twawula. Demu akukyusiza mwana. Wawula omukazi omweddize. Salapi sala Biraza mbu amugamba biraza oyagala twawula babiri omutwale. Yogera mwana. Tomanyiira. Tomanyira nze nkuba. Wamulekera nti. Demu namukulekera, walekera ni demu. Ani gwalekera omu? Ani gwalekera omukyala? Blood. Brad. Oyagala nakunkwata mu kirevu Brad, nkulaba kati. Ani gwalekera demu? Gwe. Ani gwalekera tamukutte. Tamukutte. Blood. Brad. Brad oyagala kunkoona. Nze yakuyigiriza. Mwana nze yakuyigiriza okukoona mwana. Mwana nze yakuyigiriza okukoona. Kiki? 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 Tabujonde. Va ku kintu kye bayita omukazi. Nja kukukuba mwana. Kale tugende. Kale gabwe yalaba omusajja amulibi n'amugamba nti kale tugende. Tugende tulabe omukyala. Tuli mu kina Uganda. Tugenda yakukuba. Tugenda maaso. Tuli mu Ugandan movie. Bagize Kasenyanku. Kati ng'amuleeta. Ewali Angela Babirye. Angela. Owaye gwe Babirye Babirye Angela. Blood. Kiki ekyo kiri mu nnyumba? Ah, Blood. Eh. Nze bye nkugamba mwana mazima, gwe bolowooza nti kulimba mwana. Luggi lwange ku mulyango gwange. Ewaka wange. Blood nakunyonyodde dda. Nkubuulidde buli kimu Blood, naye kirabika tompuliriza Blood. Angela. Angela Babirye Angela. Angela. Angela Babirye. Angu. Jangu. Kiki ekyo? Panagana. Kati Kiki ekyo? Bana buzibu ki nze tibategeera muki ekibaleese wano. Kola Kiki ekyo? Nze mbeere ndi mu kulambaala. Gwese Tolaba omukyala owange abadde waka. Mubadde. Banne mubayire mutya? Tikubategeera buzibu ki? Kyaliwo. Kati nze kyaliwo n'omukyala ebyani byogenda okutwalako. Tiri kubategeera buzibu ki? Ono aŋambye mbu obadde simanyi mu bwensi ewa. Nze mbayirewa. Nkulabye. Iwe munna oyenda kumpaayiza kyenda kufiiriza maka. Oyenda kwonoona maka. Oyenda ndire ye budondo. Oli munalu. Iwe munna. Iwe munna. Ombweinema. Ombweine nze mbayire muno nga ndi kulambaala. Wasanze. Ombweinema ondagainewa. Mubone. Engatto tuzisanze. Bulaza tulaba nga nenga tuzisanze wano. Wasanze. Tobona. Okuba. Iwe mbu lwakubanga nakudeema. Wali onkubisa n'enkugaana. Gwe kati. Mbu kakati oyenda kutwawula ni musaada wange. Blood. Omukyala wandimulese towandimulisa. Nze muna kankobereko. Tikakwenda. Tikakwenda. Neyendera ono. Mu nju nga ye. Omukyala tumusanze mu nju. Ogamba otya nti simanyi abadde eri ku beach mu bwenzi. Tolabanga. Hama mwami yita. You come baby. Enter baby here. Nze mwana. Tompuliriza Blood. Genda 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 Blood, ate nkugobye Blood mwana genda. Tewali buzibu. Omwana ali mwana akoze bubi. Bagiise Kasenyanku. Eno yo part 1. Bana abasajja twegendereze. Kyajja kigenze kijje kigenze kigenze kigenze. Gwe demu gwe demu gwe. Kya. Abasajja twegendereze. Kale ebiseera ebisinga bayinza okugamba nti gundi mukyala w'oyo. Mukyala w'oyo. N'ogamba mumuwaayiriza tukwatagane mpattu. Mweraba ebadde Super Art Films Production kabadde kamanyikiddwa Kasenyanku part 1. Mweraba mbagala nnyo bantu baffe.